Mumasomero agatuukiddwa ke Bukomansimbi mulimu St. Sebastian Makukulu Primary School era nga kigambibwa nti balina abayizi 88 kyokka gavumenti ezasulira abayizi 691 ku St. Andrews Kayanja Primary School balina abayizi 157 ate nga gavumenti ezasulira abayizi 423 nga n'amasomero amalala omuli Kasota Primary School, Kyambale Primary School n'amalala agalambuddwa. Abakulu b'amasomero bakunyiziddwa ku mbeera eno era nga mu kwewozaako akulira essomero lya St. Andrews Kayanja Anja Primary School Medrin Nalubega agamba nti omugalo gwa COVID-19 gwabakosa ekyaviirako abayizi okuwanduka mu masomero ssaako n'enkuba efudde emmesangi zino nga bazadde balemeza abaana ewaka babayambeko mu kulima. Abaana basoma boosa nnyo okutuuka enkuba bw'etonnya nga basambula bajjako bamu n'okusiga bwe kutuuka abamu ne bagenda ne basiga bakomawo ng'ebibuuzo bituuse kati toyinza kugamba nti leero we bali tineecha bajja kubeerawo environment ebeera ekyuka environment eri ebadde mu government yagenda nga nnene kubanga obudde obwo twali tulina abaana bangi abaana COVID bwe yajja abaana abasinga baava mu ssomero. Bakulembeze omuli Joseph Kamuli ne Harriet Nakalema bagamba nti ekikola ky'amasomero teekawo abaana ab'empewo abakulira eby'enjigiriza bakirinamu omukono butereevu olw'ebigendererwa byabwe ebikusike bwe batyo ne bawanjagira gavumenti okukyusa Patrick Ziwa DEO emutwale mu disitulikiti endala okusobola okendeeza ku mivuyo. Twagenze okukinoonyereza nga n'abamu babawa emirimu okubeera bedmaster ng'ayina kutuukiriza bigendererwa bya DEO era nga balina n'omutemwa gwamwagaza olumba wayo n'enguzi basobole okubanga tebabajja ku nteekateeka. Era mu nsonga eno yemu wadde tukyatunulidde feezi y'abaana naye n'amasomero galina n'abasomesa be gasasula nga ku masomero ago tebaliiko nga bampewo. Omwami oyo mwamizi waayogerwako atutte ebbanga ddene nnyo tebamukyusa abantu balajana lwaki etakyusibwako eby'enjigiriza mu Bukomansimbi bifu okumala ebbanga ddene tutuuse okuvaayo ng'ekituufu kitususeeko. Mwamiziwa tusaba gavumenti tusaba abakulu bekikwatako akyusibweko tulabe ng'eby'enjigiriza bisituka kuba kye twazuula nti abakozi abamu babagaba mu Bukomansimbi nga si baamu ensonga yaki tebalumirirwa bannabukomansimbi. Ow'ebyenjigiriza Bwanika Ssentebe w'eggombolwa y'ekibinge asabye gavumenti okuteekawo enkola y'okukyusa abasomesa abaludde ku masomero okusobola okutumbula ebyenjigiriza. Tusanze nga waliwo abakulu b'amasomero abamu ng'omuwendo gw'abaana gwakugamba gwalina ati nga bw'obabala omuku omusibe osangayo kati omuntu naga nti nina abaana 6 naye mugenda okubala ng'akulaga nti ate nga nimusangawo 10 kati ebitaano titumanyi ewa byonna biba tebyasomye. Ssentebe wa NRM Bukomansimbi Shafik Mwanje ne James Muhabwe bategeeza nti eggwanga lifiirwa obutitimbe bw'ensimbi ku bayizi ab'empewo n'ebicupuli by'abasomesa basaba ekitongole kya kalisoliso n'ebirala okuyingira mu nsonga eno era bakangavule abo bonna abenyigira mu bubbi. Kino kitegeeza kuza NRM wansi mabega na kugwa kitegeeza kunafuya pulezidenti wa ggwanga kuba bono bonna abakozi basasulwa bafuna emisaala era ate nga beeyama okuba nga bagenda kutuukiriza ebyo naye tebasobodde kukola. Ekiri eno bw'otuula bw'oti n'okirowooza ddala okkiriza nti obubbi bususse ne bannange mufuna emisaala katwebuuze mwekalakaasa lwaki gavumenti tebawadde emisaala n'osanga essomero lirimu baticha 10 era bakkiriza basasulwa bulungi nga mulimu abaana 8 mulimu abaana 10 mulimu abaana 3 kugamba bizibu n'olwekyo twagala okubiriza bannayuganda mwenna. Oluvannyuma abakulu b'amasomero okuli Deo Gracias Junju ne Madrin Nalubega balaze okusomozebwa kwe basanga omuli ssente entono ezibaweebwa gavumenti na bizimbe bimala ne kabuyonjo. Essomero lifuna obukadde 240 eza UPE etaamu. Embeera eyo tesobozesa bintu bya ssomero okutambula bulungi akasente ako katono nnyo okusobola okuwanirira essomero. Twafuna kibuyaga yonoona ekizimbe kyaffe kino ekyako classroom z'ennya naye gavumenti netuyamba netukolayo ekya classroom z'ebbiri ekira kikyali kitono wetusomesereza abaana si walungi. Tulina obuzibu bwa toilet. Toilets emu yagwiramu ddala ekigundi kigenda kugwamu era twasigazaako emu
abana mwe bagenda bomu abalenzi n'abaki n'abawa. Mukwogerako nakuli eby'Engigiriza Bukomansimbi Patrick Ziwa ku lukomo lw'essimu ategeeza nti kisooka kufuna lukusa okuvewa Peter Ruhwezi Akulira abakozi Bukomansimbi eyatabadde mubi n'atukkiriza kyokka bwe tuzzeemu okumukubira ng'essimu azijjeeko. Noeli Nikulabako, Delta TV Amasukkulumu.